so Emmanuel mwebali nyo kwanga mtu goberiranga bulijjo mugamba mutya kansubire muli bulungi nyo natemba nkomyone special edition ya byansi reloaded tuwebaza nyo menda mikono jaffe abagoberera byansi mukola kyamanyi tubagala nyagamba chi sister Rose Gamyaza, how you doing? Let me hope you're fine. How is Canada, sister? Kulam siza, yeah. Agamachi Chris. Chris Owuzi. Chris Owuzidewa. Chris Nonya, come make sure look for me. Wherever you are, Chris. Chris Okuve Canada. Kunonya. Yes, Owuzi nyo. I don't know what's happening with you. Kakati. Yes. Tubadde ku nsonga z'abannaffe. Tony, Masse ne Tracy, yasajja wa taxi wada. Nja kubuza ku Hashim Duncan oli otya Rita Nansamba, Bayak Chacha, Kansime Goretti, ni omulala wano. Wali gubaita Isabella, Claudia, Rama Hamidu, yes. Babidi Sise, Kasozi Saidi, Richard Kasoma, ani omulala bagala Prosi Yusuf Ogole, Bakubi Fred, Stella, Musoke Harry, Sauda Mdondo. Aine Fiona na Katerozi na Abalashi Frax Akadri. You as many as possible. Thank you so much. Okubanga mugoberera. Nate nabagamba bya lwakusatu n'olomukaaga. Olomukaaga eje bitiba bitandikira ate ku lwakusatu bakutuusa ko gyeba byaggwera. And this time around tumanye ensonga z'omusajja wa taxi mwana mulenzi Tony zigenda kugwera wa ozitegira. Mulimu gwaggwawo omukazi amukolerera. Ali wakasende za omulekeda azili amu azipepe yamu na chikazi chi neighbor chani chikazi cha neighbor wano kubali za alimu kulia mwesimbi katibi gwira wa anyway katulinda tulabe jebina gwira ate kambaga lizo kulaba ulonje Beno Abeno Owange Abeno Jebale kosebo Kale sewo Karibu Karibu mwana. Nzikiriza okuyingira? Eh, karibu. Kale neyanza sebo. Yeah. Yebale kumka mwake. Kale sebo. Webale kunyaniriza makago. Kale sebo. Mm. Ne kizibu kindaba muze na bakamera chichi. Ndi muganyi wa sebo. Muganyi kugira chi. Muno mulimu ekubo. Aha. Kitegeza ncha de waka. Kale. Obadu ndu ngamba chi. Ekikulese. Nyinawe nyinawe songezi ndese mkama wake. Songaji. Gwete wakuchalira ko? Mwuchalira. Kusawezo bacha achalira mkorona. Te wali chigana kuchara. Ebi itu mwana bivale. Kakati, nina, kale nina surprise yo. Kale tula. Kwa surprise kubwavu buna tena agana. Sente. Tula. Ngoya gade nyo sente. Mwana kubwavu wende na. Wavu buku suseko. Suseko sikora. Kakati mkama wa. Nsubiro olibu lunji. Njibu lunji. Jeba leko. Kale sina. Nao jeba kose. Kale. Amanya nze waswa Emmanuel. Mhm. Era nze makago. Mhm. Nyine nsonge zindese. Mhm. Songa chi. Ah ndi mukwano gwa mchalao. Mhm. Mchalao Tracy. Mukwano gwa mchalao wange? Ate chibi. Ndaba wekanze mangu. Mhm. Tata ina mtanda mikwano. Ah mana nange mutima gunkubye kale. Gukuba gutya. Tata ina mikwano. Kwa mukwano. Mukwano kwa mkala wange. Kale yokere bikudese. Ina mikwano. Na mikwano na ye mikwano je nina. Basajja banange. Eh, mutaki steli mikono jaba chara. Ah, sita mkono kwa chara. Kai kakati, nzize wano. Echindese, kuruwa mkwano kwa. Siri musanyufuna vyokola. Ngachi. Obanga liumaze wani waka. Mchara wana yomu agaya. Ah, senga si mwagara, senga tayekeena. Omu agara chinkanachi. Hatengu pimirechi. Pima kumizani. Ya chimanyi mwagali jovanula, sengata no vanga ko. Omusama chitiwe chimanyi? Ye. Yeah. Mkazi oli no mkwano gwe mwa muhitirivu. Ukakasa? Ye. Yeah. Omukazi agena na akola na asanga waka. Yeah. Nande kera sente, nengena nenywa wala jiangi. Nenywa ila umunyumba. Ye, uwa mwagala kutono uyu. Osoro kubange vina na webili. Hmm. Nengo omusama chitiwa ngomutu. Ye. Yeah. Sika kasa. Chichi ya tegulua chisimusa. Yali ya kugambia kwa simuwa chitibwa. Simusa ni mchitibwa. Yali ya chikugambia. Ja kumanya. Mm. Katisonga chilo chitokola. Hati kole milimuchitibwa batu imiriza. Taxi baga no kukola. Kole milimuchi. Kumiaka jo kuotoswa kuloza anti omutafuno mulimu omulala. Hati omulimuchi omulimu gwe manyi. Kutula kunkata ya taxi. Kusteringi kuvuga. Kutula chibuga kuda. Chibuga kudate milimu ndalati. Anti katigwa guwa omulimu. Mm-hmm. Ogena veda botyo.
Hati nzo mulimu gwe nkumi etano njikola na omutu walo. Katezozi obamu nazo. Nzize mukazi wanga mpa. Onyumira nyonga kuwa. Hei, nalina ange muwa. Katimbuchi, wawo aleo muwa. Hei, kasasule muko. Alabenga bochaka lubanga kukuzi noonya. Na ye kata andabi lile. Obo chikola kumurumia. Si kumurumia. Olula ndoza buwendi mugamani ndese sente ntono alikiriza. Luli mwenalimu wa mtu walo. Buwe muwa gumu chitundu. Agamba ntono ayagala ebiri. Buwe ngamba zambuze. Kwato gumu chitundu akayana. Na ya kole alabe. Katimbuze. Awana baliruda wapu. Bali mchalo wa jaja wa. Onyumira nyoko ule wa bali mchalo. Ate nsempi ya mbiza nyumiru. Mbele yeleso kuwano kuwela mchalo. Nangu mbade sora kukiriza wagene mchala. Kati mchala huo, asoro kubanga alavidia kwenye vya nabana. Kati luwachi saba alavidia bwona. Ante goino, olimu saja nobu sobozi walobu dina. E, na kati mukazi ya inobu sobozi ya inabe bakola. Fete tukola. Sende za akola ziba mala. Ate, kichu za akola ila jetulia. Toso wa kuchiro oza noga kamfuni ya mulimu mwagwa kubidi. Kati mulimu chi. Buna. Nse mulimu kwe mani kwa kufuga. Nyo mulimu kwa nkumi ya tano mtu alo siku kola. Toso wala wele kena mchala oja akulira. Asola gende. Garuati. Hati aja gamba mulondo ola. Simanyo ulusi walu ya. Vamu wenzi we. Simanyo ze chemfa. Andeke de chokulia. E chokunywa. Agenda kuli isa komadi. Paka ulua de webuna guawu. Business yewe edifa hanga mkula mtia. Webuna anoba nga funo mulala asoburo kundisa. Hey. Hey. Business yewe feyo mchala. Hey. Nga manyete agenda. Katilo yogu wangabe goya gali nyo. Business iwe iri gwanga agenda kati kwe singa agenda gwe bwagwa singa yakuleka oloza na lisola kufuna abantu mukazi wa mulala lwachi tomufuna kati ono jali kalo bwana siri mwenzi bwana no bana agenda bwana banga nonyo mulala sawa jote tuchakola sawa yakulaga malavu abakazi bali eyo abasajja bakola balisula bakazi wabwiru kati wakenyo tuli tino balagire mikwaro. Ni kati kogwe ko salama alafu ogalage ngunda. Naye nze kati ogalago mushala wakano webali. Buzi busiri mwenzi. Saka la nikola. Saka la nike kudda kuleka kuenda. Sengana alimbikola. Sengana bitandika da siri mwenzi. To bitandika nga konkulaba. Aze busi bikola. Nimbisele ba taxi wajivugira ngate wayenda anga. Atena yendera ngawa. Ku taxi oba sawa ye no tunula maso. Oyino budde bwo kogera na abakazi. Hey. Kuja kondakta ya kole yo ya kwana mabege. Kati bwa umula taxi kogwe kwa kwaninga kwa neighbor. Najanga mubala. Ate ni ani gwe nkwana. Mwaliyo ndabye kwa gwe nkwana. Kaso kede mbele wano waka. Buza ni mkazi wangi. Asanga uyandese kuntebe. Nga uonsanze kwe. Uonsanze yandese kwano. Erao. Na kati agena kusa nandiyo. Cheta agisa cho kwende guzo kufa. Nofu no mchala. Waliyo mkuteko. Choya gala. Uyagala nsoke kuku hata uba. Hey, wani, nino kude ndifurumi yako na omu kazi uba, tambu deko na omu kazi, wani onsanze. Wani wako siba onani? Nse neka. Omchala uluwafa wa siba, siba onani? Nse neka. Mane nyo lede walaji wanga nevaka. Buwa kule kila sandeza walaji muziga bana nani? Ate unagwe nga bana zingu wenyuera. Ukakasa? Hey. Nada na ukudanga wakati wana biyakulia? Ate biyakulia zena andifumbi. Ize ya mdekira ndekire zange nganze. Teba mu budget ye. Yemere tebi. Mera serious ni wana. Nangu serious. Toni, oli musajja mukuru. Ati chichi. Wachali mani mani techikulese chitu cha magezi. Oboze kufu mewanga wakamwa. Hey, mbuka tichogena unkulati. Oyaga nkufuru miendoza. Nui zoku wa gwa nkwani rano mukaze yu. Ndapu mukaze nakuzuno. Buliche muka mukaze tacha mpuli risa burungu. Oyaga nkufuru miya. Nja kufurumia no. Ono nsobolo kufurumia. Wanga ze. Bikulese. Sida mbani maito ulete deka sente. Ule biya magezi golese. Oze hati mze gofu mamu nyomba yangu. Mami Tony. Umuwala mmasi. Umuaga zaaji. Hati mmasi mumanyi. Neiba wano. Tumanyi. Kwe. Walionda vye kona ya. Umuwala mmasi tabi na munu mungu. Tajia wano. Aja kola chiwano. Uli. Uwe wabu. Hidi wali. Eno aja kola yochi. Wano ndi wono mukazi wangu. Mujala abandi omufumbo, cheki mukungisanga mune misana. Waliyo tula, waliyo mulabye ko. Okakasa waliyo mulabye ko ane misana. Omuchala ndo yingira mbuli jo. Ati ayingira college. Wano tomuleta mumuleta college. Sina buri, mukazi. Buri lwabera ne misana. Nofuna mwakade. Oyingiza muno muwalo. Ah, bana, musaje gwe.
Lwaki tojja n'otukwatanga naye nga yingidde wano n'otukwata? Gwe mutabula amaka ga bannammwe, ekikuleese eri ŋŋamba oba kiki? Ani ze nkugambye? Wangambye yagala nnyo omukazi wo. Ii. Nenebuuza mukazi kuyagala nnyo lwaki omwendako. Kati nali yali ankutteko n'omukazi? Kyoyagala soka kukwata? Ee. Ndi amanyete ndi mwenzi. Bona omusigo gwe. Gwe. Oba olina ky'onoonya, mmwe mutabula maka ga bannammwe. Si kutabula maka. Ne omukazi wange nakutaca mpulira bulungi, sawa jaddiramu adamu leti. Gw'omuwulira? Omukazi yali sawa 12 ng'atumewo waka. Gw'omuwuliriza? Nnyo. Byagamba byonna. Waasituse ogenda bwote entebe gyandeeseemu, gyandeetedde ntuddemu era wajja. Anti mu ntebe mwakuleka otudde muleta n'omukyala. Ati muleta. Di. Aye musajja wange. Mwami Tony. Otandise okummanyira nkulaba. Nze mwana, oba oza kutabula maka gange, ojja kufuluma. Okunfulumya ko wandiyagadde okunfulumya. Naye ogenda kunfulumya otya? Kati obukakafu ki obulaga nti oli omukazi ajje wange wa? Bukakafu ki? Bw'oyagala. Ee. Bukakafu ki? Kambuuza ekibuuzo kimu. Olunaku lw'ofuluma n'omukyala oyo wabweru wo wano ne mwambuka ne muba nga muva ku dduka okugula ebintu ng'okutena akaveera aka bulaaka. Wandabako ŋŋenda wano nze ŋŋende mu dduuka nze. Togenda ngayo? Nze kujjako wani ngambye bbaala ogenda okuleeta ebyange ebyokunywa ate mbireeta n'embiringisa mu dduuka ŋŋende noonyeyo ki? Togenda nko naye ne mufuluma ne simumanyi n'omukazi oyo gw'ogamba. Tomumanyi okakasa? Ee simumanyi. Mwami Tony okakasa tomumanyi? Ee. Bwe nnakizuula nti omumanyi ogenda kukola ki? Nze kyenjogera ndi mwana muto. Ojja kufuuka nno omuto. Ojja kufuuka omuto. Njaga osooka olabeko wano. Anti obedde ondi mukundeekaanira. Ah, musajja gwe bepaako ebyo bintu. Tunula wano. Oli musajja nange ndi musajja. Soko otunule wano katono. Anti obedde okaana. Tonna kyewala ye. Gwe tunula wano olabe. Toyendangako. Kana kavera. Ono siye gwe? Oyo siye muwala. Gwe. Kati omuntu tufikanye naye gwe toyendangako. Tomiringa oyina mukazi omu. Ewaka. Nina omu. Okakasa? Nina omu. Okakasa? Ebyo tiri kimu. Lwaki? Nze toyendangako. Mwana ebintu bwe biti bw'oba gwe mbega wange. Kitegeeza buli we mbadde wano obadde ombega. Olutanyira kamukoka? Nkulaga akalala? Bw'oba toyendangako laga. Ekisenge kya mukyala wo? Bw'oba toyendangako laga. Tony. Tomine nga toyendangako. Lwaki onsonga mwe nga lobootyo? Ife wasajja fwe omusajja omu alina okuba. Ekisinga okunu bakiri kimu. Omusajja omu alina okuba n'abakazi bana, abakazi bangi, bali abalala tubaleke munaku. Nga nawe oli munaku wakuyamba buyambi. Ate banyamba ki? Nze nsanyusa gye mbasanyusa mu ssaawa zino. Olowooza bakyamanya korona waali, mbu waali. Omuntu n'akubeeza kuva oli bbaawo akeera ogenda akola. Nze owange agenda akola. Nina omusanyusa. Oyagala kati owange simanyi eri ekiri mu katale n'abantu gye bakola ne bbaawe bwa bwe bakola eri simanyi. Olw'okuba gw'oyenda. Nina omusanyusa. Olowooza ne mukatale omukyala ayenda. Ky'omuli nga toyenda. Walonda byekunga nyenda nze gw'omanyira. Gw'okakasa? Siyenda. Nawulira gundi yaŋŋambako. Si atusagala kundeesirwalizaako. Ate bw'ogira nze mwana nja kwogera. Njagala otereeze ebintu ebigenda maaso wale wakawo. Nze ate mukazi wange okutereeza ntereeza ki? Lekera okwenda ku mukyala niko kumusamu ekitiibwa. Mwana ibyo bintu tubisirikirire ibyo bikomyawo. Omukyala bikana kwavo nagana nakola nakulekera sente. Sente zaakulekera kwogabira omukyala w'ebbali. N'olemwa n'okufumba emmere. Kati mwana ibyo bintu leke. Olemeddwa okuyamba abaana. Omukazi ajja kubiwulira ebyo omukazi abaana bana. Abaana bana bonna bali mu kyalo. Toswana bayade 10. Anti sina mulimu nakunyonyodde. Wandibadde ng'okwata sente z'okwata n'ogabako ebbali. Ono siba omuvuma. Lwakwadde obusente buto n'otabuka. Gw'ozikola z'osiba oyombera. Ati nange nali muwa nnyingi. Nekitegeeza ki? Nange mbadde manyi naye akola naye kati andiisemuko. Ekyokuba nga tokola kigenda kutukutula mu maaso. Korona bw'egwawo kontrakiti edda ku nze nyendo okutandika omulimu. N'ebbanga ly'omaze nga kupeerereza mugende mukole nga wagaana ogenda okukola. Nze kati nkolera omutwalo. Bw'ogugattagatta zaakuwa ziri mmeka? Nze obwo bwampa bwa walagi. Kati singa obadde ng'ozeekolera. Singa akwata ku zize. Nze. Zaakuwa zibattawo na mutwalo. Nga zikubeezaamu. Nga namuwanga ssente nnyingi oluusi. Erusi ne sente ezo nze ndoza ze namuwanga za afiisi za kukwena kukola business. Yeti yalabiriranga baana bo? Nze nalabirira. Kati kuze wali omuwe nnyingi waterekako ziriwa? Andi gwe wali ogaba? Sente zaffe za taxi ozimanyi.
Katamuli mola gwane unawe no sana no linga baby linga mwana mtoko balabirira. Uzimanyi. Chokate ni wata kumoko mchana wanga afa kula bidia no sikala muno munju ngo yende guza. Okole bitajja. Nedda mbivira kochi. Wezi nawo tobiyenda. Omchana siba mukatale ngatoba. Ate sino kunuma chiri chimbwaddo omuvuma. Ovuma anga wachi. Ate nali muvumye ko. Umanyi tumukazo ya tutabuluza. Tony. Bino byenda oleka ndia nomchana muntebe wano bichi. Wano. Zero sita pesa mu. Tunulora be, ngomugamba chi. Nomulangira obwenzi bonna. Nayo mu. Omanyi wabato bakanga muko. Tomukanga muchi. Bayendera dala. Ulira nali mukanga sagala ye. Naye ajakange. Ajakange. Ateze nanyi no makankange. Ajakange. Choyagala. Hankange ngani. Namuwa soba yampasa. Aja kangemu. Namuwa soba yampasa. Nida tu very serious. Acho gambi po kangamu. Hey. Kati po kanga. Ngani wako kangirao. Hey. Uhino muka angale mekuenda. Na aja kangemu. Achikole. Kangemu. Bwa achikole agenda. Aja gende uo. Ogena mugu bae. Hey. Adenga ina njini seti. Kwe mkwano kwe. Mse kugambo buwenzi. Tuwena tukuro buwenzi. Wani wadonga makende zeko uo. Yo bintu byo nombulira pola siku nkalubiri okujene olokuwa oli mukwano gonyo namaso gogo nogo singo bwenzi nze ndi musajja mukadde nze nyenda ko katono naye kati bono kwabandi naba somero onabo maze ngati tubiyogerako mukoza mbwa katani ko kwenda yakala kunga mati ne mtaxi walinga toyenda omuzewa hakutandika ate mtaxi bwo nakola nga sente zanga maze kuzimba maka sente zikoze kati nyende lwachi se yakala Okwe yakala kunsiba kazi. Eh, hey, ogambye otya sebo. Kazi. Nkoze sente za. Enyumba hiyo nzimbi. Mukwano kwa tali mupangisa. Teri amukonkona. Nze nino kwe yakala mu sente zangu. Nera kito sasi lobadde bogena kwetu mchale waka. Obulade tudo tuwe bulade tuli bilaba nga tuli Montana. Obadde muli bala maamu Montana. Eh, tuli manya tu waliyo bulade bwa tulete to tuleke to echakalire. Ora abana boli bo balese kuchi. Na babana ndibambalese kunsi abaliwo babayambi ana yabakuzalira aboza bakendo kwa kuyambira ni nyumba hiyo baje kutandikira neto ni chimaita mtu yokola sebirunje atelu wachi wani bado bisa javunanyizwa ruachi sili wavunanyizwa chokutegeza oyo kuwasa mukwano gona lisi senga sali wavunanyizwa yali aja kumfumbiro mboto boza zochikola nje mugamba kange Ati ankanga atandika. Balekera okay. Nokuwa sente za waka. Aulwasiba agenda. Wali gano kumpa za waka. Mugambe mkwano go mugambe. Wali gano kunde kere ya waka. Uli musanga kulujiri. Muli yango guo. Tone. Namenye kanyo. Tone. Wanji. Ngeenda. Ewe deko. Ene deko chikweto yenda. Wedeko. Tuina kwa gamba kati sawa zino za corona. Te tuina bya kukola. Nkugambe chigamba chimu. Mulimu kwa kuyenda. Wedeko. Olate weze kwa bijjo kujeto jja byagala. Aho gende eri weba ke bugazio loze. Byo vudu okungamba obato bikolanga ko. Gamba tweddeko. Ngenda. Akakale. Batula bire. Mpocho kumpulizo zize kunkudalira nakumanyira. Ne botagene maso na kenza mintu byokola. Oli musajja munange mintu yokola bibi. Obana oli mukazi. Wani badolekera okuyingiza mchala muno. Obo oli mukazi. Lebina yano ne katoja byagala ono mchala ndebedo musamwe kitibwa omuntu abada kokolerira nene banga nakulabirira. Buli chimunga achikuwe wakango sibo otutu sibo webase. Kogaso okwendo gena omusigo obulwadde. Naye manya kya yana yeyo ali mulamu sawa ja yingira musiro kwa fenato ayizo kunsiga naye mubulirire njengenze ale bambe batulabire naye benabo biroze ko byokola tembele ro msajjo nangu deko abola era deko we bana nedda musoke mukakane kamute nedda ma mchala soko deku bat bana chicho Poli deko. Cheki batabudo tukakwetu. Lwachi muyombagananga. Lwachi muyombagananga bita sana. Yakala sanze waka. Soko deko bali. Obusunga bunje nyo. Chichi. Lwachi wangabe togenda kulwanaga na chichi.
Chechi kutabunde. Soko uli. Soko uli ndi. Rosho tabuka nyobu utu. Na msaji ono mugu ambulago. Soko banna. So. Msaji ya guanjo ganyo. Kujua yendera mchebeza angesi. Soko nde kubali. Da kubali. Da kubali. We gana. Da kubali. Soko kakane. Soko kakane. Chichi. Rosho tabuka nyobu. Wanga tungena kuruwana. Wanga tungena kuruwana. Bera mukakamu. Kakane ndia. Bera mukakamu. Bera mambo. Puli robu sungu nzi. Soko kakane. Okakane, no kakana. Zikakane. Yogela, zikakane. No, soko kakane. Uze buchi. Ha! Oye ne malaya ye. Soko kakane. Wanga ito gena kuwana. Oh, ande chichi. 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 Banna. Chichi. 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 Deko. Soko deko banai. Omsu chichi usunga buchi. Chichi. Chichi. Toku ba. Ne wanga ito gena kuwa mundu. Nakamu mkazi wa kumulida. Nakamu fena kiri ya tayenda. Kati wacho mkazi wa gezo kumulida. Mkazi bila leta mse. Jukila wageno sekela nungumanyira. Kati bibiwa kusina kumulida. Halila makaga mkukase. Atenga sibichi. Mkazi kumulida. Mkazi kumulida mkulabetenga bilunji. Nzinga tu juzi wa mtu akize. Sanga mango ni mkukundalida. Sanga mango ni mkukundalida. Sanga mango ni mkukundalida. Na ya kati biyokoze. Nesu kugambo ni mkwenda kumuchara u. Biyokoze. Towa mkazi sitibo. Nomu suzono mungoba. Ubashitegira. Kamenda gana zikuleji. Kaligo manye bingiri jokto tutakonta saku mkazoni. Adengi zingi no mkutasa, kwenye no mwita saku. Kaligo wa mvulide. Zisangu wangi. Gino zemba denga mikora. Zenga to genze no vijira yu. Zemba denga mikora. Abadi abimanyi. Zemba denga mikora. Abadi abitete abimanyi. Tuonguza chito jabi mayosawa kuchu yoga kwa mkazi. Ati minakoze. Wale chikati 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 Japina, two lawns. Wezi soko linde ku. Chitegeza kulona kana bwoto. Bandeka. Chitegeza kulona kana. Nino bakuba. Soko kakane. Ze kakane. Mzee, chichi, tereze songa zo. Kati chichi nze sisi. Munanda yende dewo. Musaja kwa sakunjoga. Eh? Atawoza bichi. Soko kakane. Kwa kunjoga. Kati nkoze. Tobuka wanonosalao. Nja kubuka. Omusaja anosalao. Tobuka nosalao. Muzi yange mwendera. Soko kule. Manyo soko kuulira. Muje mwendera. Ani akani akugamba. Ani akunga. Echi, Nae musajja gwe kirabika gogo tabula makaga. Ah. Oh, ndowe namuruba yankudalira. Eh? Yankudalira bukudalize. Tusigwa wankudalira wano. Nakuna kudula. Nakulumirizanga naye boyenda. Che chimwendesa. Eh? Abadani. Sibo wankudalira. Akoma osawa akoma. Kazi wango na kama mukaze wange gwenja kalanga chi. Eh? Ojaga tena kuteka kono. Ono simkwana ngako. Ono mukani. Arana semwegana. Uyo mubuze. Kato nsobola kuleto mukaze. Mubuze chika gowoni. Mu nyumba iyo. Ochikakasa. Ugwe wetaga kuba gwe musa. Wetaga gwe ntaga kuba. Ati kubulira yaga tutabula. Tutabula bichi. Ube badenga tutabule yo badenga tobikola. Ibyo kazi uyu mubuze. Mubuze wabana limola.
Ochikakasa. Nzi chikakasa. Bera mwenanga. Mwe mwenye muyingira munju. Aniye yachikuwa. Kusate zange zenkuwa. Mwotu alo ne mgane mkule busoda. Mge na msupermarket uja mwe ya gala. Kusate zange. Na gamba. Batu bagala tuwa wana au. Batu chi. Tony. Ezo ngambo. Tony. Na gamba. Nga azize wano. Nigayo gende zibiyokula. Na wana kugamba chi. Biyo ino kugamba. Nakambe bintu ebyo bigwe. Sibi manyiko. Oh no mulaba. Mulaba. Na mugamba. Ngabu wangamo mugamba. Hey. Tabele mukakamu. Choko mugamba na ayomba nyongaze wenyena. Yatanga mkuoza ngabu siwo yenda. Hey. Ngale bakuwana. Hanumi liza we mwobu sete na mfuma. Hey, langa mugamba tu wata kuna kutamuwa senizake na kukuba makake. Sibu wangamba. Na ina yukira chikuwe. Kusete zwa dengo mua. Na yukira di. Ay, oyu. Hey. Oyo mukane ba mu ogenda kumpe ono mukane ba mu muwairiza bwerere ale tuwairiza bwerere wati we no tajanga oyo natotala je muri chimu nachira choka simumanyi gwese kumanyi aa gwese wakana mwao oli simumanyi okusoko ani akubulide byo bi okusinga okutani ko kuwa kana bwa kanya tekukusinga tekukusinga simanyi obo mu bubu tekukusinga oyo nani ndala ya kungo ba wakawa ni kubo wakachi naba sajja mwekaza musajja gwe wekaza tekukusinga Kati kumusinga mkuzeji. Tuwalenga tumuenda koyo. Ono kasi muenda koyo mkaneba. Ocha wakana neda. Nse mpakana. Ombu ya wawakana. Obu mtu wakana. Oya kono unobufumbobu ono uneba. Ulira. Adoro uwa siku wa soko bono na. Tuite bawe wano. Mta janga koe no. Tuite bawe. Aha bawe. Na hika magale bitu. Mpite bawe. Mpite bawe. Oba fetabu ono nye. Mpite bawe ya wajia. Kati bawe ya jia atukuteko muita akolechi. Tosa le uchidako mbiingize mwe za dipatendala mwagala nze kujjako ngabo yagala kunemesa makaka nokuvire mbavire gogere meseza gogendo gafuruma gogere meseza nze kugwa bibade bya munyumba ochayongera okuwakana lemendo kanya ne mchara ompite bawe wo mchara obiweze ngamuri wano tuite mpite bawe yabaja wano nanda wayegozeza mubesi ya sikupite bimu naye kati mukaza abaja saze wochi Atika da saze wochi. Buche wa dengo kuru wa dengo shida. Zasina mkazi mula. Goya wa denga kula ngani. Ona wadechi. Kambuze wemba ona wadaja na akulaji. Oyo ya japu. Kutio kusabako chibiri iti. Chibiri iti. Namwe. Tony. Namu wa chibiri iti. Oranzo siri wala Tony. Naisaba chibiri iti. Kwa na msajia kwa banna. Oranzo kukile vitajia. Ate ya imi lane kumuli angote ya ingi na mnyumba. Walaba bubi. Omuulira. Nalaba bubi. Ochikakasa. Mpite bawe. Bamuite. Mpite bawe. Na hilo aje bitu mwagala bato. Hacho ni mkumfuro msiru. Mpite bawe. Nze mtu manye. Mulage ko? Bibi nakulaga. Nze nyenda bavira. Abangi yo kweka zo bwenzo obukuli, weka lizeri. Kubanga mukanjo bula amakaga abendwe mwagala gonona. Okaje tayenda ngako. Agange tagononi. Tayenda ngako. Naganga gonono. Kateli yabaje uone bakusaba ko chintu tuandika wako. Bane kamola alonga bajja. Bane ke bana tu yakala mwe ku chibirita agena ku message. Buli jonga tatisaba. Eh? Kicho nyonyola mwao. Ere haja. Ngabe kuli omusego chage na masono kwegana. Nse si hena. Olizana cha atabanyi? Kati ya tu achimanyi kuwa. Kujia kogo tutabula. Si, atatabula. Abwena kugamba ofukomu sa jomuka kamu wakorotia. Ila kufuru nse na. Luwachi wa danga mkuku dalila. Na iwe musajia kwe. Luwachi wa danga mkuku dalila. Iye sebi gambo pina kugamba. Anti na kugamba. Na kugamba ufumbo obono nye. Omkaza akulisiriza abana wakulabili deo olimukuso mbele abuwa diwelele. Nye kusubiza ntwendi tujia kundaba. Wasigalo useka. Ninja gala kulageko. Bwodo suwa kusara oo. Ati bwodo bwon sasude. Zemba kusasude zemba dengambi kola. Bwon sasude zemba dembi kola. Zemba dembi kola. Zena gambo kwa noyo mkazi. Nizo mkazi wa mwa iriza buwerere. Mpite bawe. Mkutuka sete zembe kila kizima lewa. Ampite bawe. Tumaliza yote tuwa gala pate du intubi sasa. Nemu baneba. Hati dawo limkogela ya chisiru. Kati mkazi wange tukatumaliza na mchala. Kati wa chumandi wadoyo gira. Echidi mwa magezi. Ati nyo kande wega nane wega nga utamuaga. Tunyo omu agala. Nse. Chala. Chino chitu. Chali chitu. Stani yake mako. Mundo kumu. Yake mea kusanga waha. Yali haza kuchima chibiriti. Aha. Kati wa yaje sikunye chibiriti. Na imu laba kabina ngana kwa kasinga kwa kakoka tonu. Kato kada ula kuna kusaji bane. Gugule. Bade kunyonyola. Na imu amito ni ngoli musiru wate. Bade kunyonyola. Bade muku. Jangu. Bade ugami mbitu. Jangu. Gwe.
Nachikola mulundu gumu chachi damu bikwera mulundi gumu gumu goka gumu abili emekemeka mulundu damu samu bikola gumu goka burefurumenju tone wo muyingiza gumu goka tone burefurumenju ya bende bakoga gena kononeka kati mushala ya basalawo nze nali nako kama naenda ku mulundu gumu stani yake maji bende bakoga gena kononeka ate ndo yogiro balata obalasa nke anengena nayo kola ati already mubulide kati nze nani eganye Oya galabi tu bigena bisasana ku nebanga tusobola kutereza wa. Musaba kukunsonyiwa. Ogena gende wa mkazi. Ekisonyiwa kisabacho. Kina nayi. Mukwate ebibyo ogende. Sefatu. Nyao. Amaka ko uno onese ogalaba. Laba no. Tugde ku mubizi. Kyasaje kijoga kibala tawubala kijoga ndobuloze. Chukuba. Musajjo wange. Zekade yangu jono. Ah. Bango bi. Gakulebe kwewe zake liyo mchala. Mzengeza kwa mkazi wa mwenye ula takiri. Bote wa ino kwe tonda. Toso nafuka mila wansi. Mama waba. Baina big gamba bugambi. Bisho baina big gamba. Chwa ino kwa baina chigamba. Omanyi. Boba mtu orede boba wazi wa musango. Piba chizigo kutereza. Baina kugamba. Ofuka mila wetonda. Toyina nandi kozeti mama wa bana. Omusajja gwojo. Katongo bako corona wanongende wa. Bandi. Nkurabi deke chimala. Nendiye yinyi katoya kalange ne fenjala. Gena noyo. Wadenga joto bilaba nti abada kulabirira. Wanwanda wa mulangira. Ya kulangira obusente bwo bomwa. Gwenkuwa. Gwe buli obutono. Sazo no bulabantu wa mugaso. Katongo sazo wonze ne fire yo. Gomanyi gena. Bulabantu wa mugaso. Gomanyi sagala kumanyi. Ate wangambo genda mwego bila. Kati mugobe. Nana kugamba tulinde. Wangambo genda mugoba. Wangambo genda mugoba. Eje mwende de mu taxi za mweyo. Nedda wangambo genda mugoba. Njagalo ndakonda ko busajjabo. Gwe ngambo jonye ngera mu chalo. Na wake wanga katoyo nonyewo. Ero wezi bwo busajja gwe nali manyiti. Oli musajja munange. Nga sitwalange ngambo uwo. Oloza si Mvumira bwerere. Mvumira bwerere. Wewe uzo. Kateyo chonsa sude. Ogenda ogenda jifu. Aleze ndi mugandawo. Ogenda jifu. Ndi mugandawo ndi muganda ndi wachikacho ro kumanyire. Kati nyabo nkusaba kunsonyiwa. Kusonyiwe. Echo chitu chali mu. Okubanya ne miso ina atona. Ogenda wala nyo. Walimade walimade omuto ajesiraba. Naye munju. Ante sawali sente. Nje tuleramu. Te wali sente. Kusonyiwa. Sente zange zinakuwa nga muda mwayagala noyo omukyala nze ndi eri mbona bono omusana gunjo kya ate wenja n'onvuma n'onduulira kyali kintu mulundi gumugoka bera mukaka mulekera okwogera ng'obalaata wangambo ogenda mugobaleka musabira aso tusumulule taxi wawoojo okungoba kati teri mulimu nyabo twalina wuwo Inayo nina no mwana. Ulira no wa omwe wakwa ntino enda kati sawa zino mwana. Gende ofu acho agabandi. Oinaba. Kwate gugulyo. Mugende. Nyango kusumba te kuje. Aha kwate gugulyo. Tosa muso ni omusajja. Oyo atame na kwetonda. Oina gwe no mugambe chokola. Zina mura akajjadde. Kupona na byamanyira. Akajjadde. Ayo mura mushala. Nsokoli ndeko. Olwade busoke bugwewo. Tulo vele mkaka mkati. Soko kakani. Kanzi kakani. Nga wala kwa teba diye. Mwami toni. Mwami se. Kuruwa bufumbo mkusababu sabi. Hese. Fukami la yetonde do mkazi. Hey, mama wabana. Fukami la. Mama wabana kwe gairi de. Adengu yoke ato sinika manyo. Kwe gairi mama wabana. Na sobya, na sobya. Wali mulu ndugumu. Kusaba kusponso ni wa. Nego tona imbeleje tulimu. Stani yake ma. Abana baje baje stikola. Stani yake ma bichi. Yake ma ingeri jonde ka wanu wakao. Ne bakabukazi ndota ntindi nawe. Na mula kunyabu. Kube he. Kube. Kogera no gwe. Tokuba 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 tokuba. Saka tugende sena mukatale tukole. Tokuba. Nogana. Tokuba. Naka tugende wali mukatale sena tukole wanga tokola 15. Ono kirizo kola. Yanga batakola 15. Ichu ya chingamba. Zoba dengozi inamu. Tako la mkumita, no tako la mbutari. Tako la mbutari. Wadozi inamu. Nyavo.
Ize kankubulire nsaba kusonyiwa. Kusonyiwa bichi. Kusonyiwa bichi. Kusonyiwa bichi. Kwekayirite. Ekyo kintu kyali mulundi gumu. Mulundi gumu. Yangama 15 tazukulira. Sirabye mulundi gumu. Ate wakalwa katula badi. Washi wagala kula. Mamiton. Wegala teta nikabionona. Nze wange. Nyabo. Nze mbali nkusaba kusonyiwa. Washi wagala kula. Nisate msimanyi milimo emirala manyi kuvuga moto kai singate wayiga singate wayiga singa ogenda mkale singate wayiga bili mo kusoma ateze nandi ize chiwali abo bakuzalo manyi moto kati ngina ngenda kukuchu ensonga zongena ze sonywa nze kati kumkaze ya ngende kulekewe soti ngenda eh mukaze wa mukaze ja kunzitira muno wati ngende wati rinoba mukaze ja kunzitira watu kati noba che chikusingira ni mukaze ngende ai mukaze ngende ke chikusingira ni mukaze Acho no. Wajja kutira wanu ja. Ah, acho chibulira. Eh? Ochibulira. Hmm? Ocho opa msajyo no baya tutamu ja utugende. Eh? Echeza bikona hapisamu amaso. Nze sikuisamu amaso ate kusabi kwa musonwa. Oganye kusonwa nze college. Ne mama abana. So kukakana kusongo manye na bonji. Nze nani wale sokwa ne kwete gula no kakana. Ndoza ne koma weta ni tuyogera to. Gola geza sina basajja bankwa ne yombutali. Wemba ole mwenda noyo mkazi mujuu yangi. Na kukamba, na li manyiti na iwe yuwoli mkatali. Bana, bana, li manyiti, na li manyiti nesa. Soko veyo, bana. Kwe. Dede. Musa kono kujoga. Nunga nanda ayogela abalata. Soko kakani. Ogena kuna kano ogena kumi yawa. Bana. Nse nsaba kukunsonyiwa kintu nakikola mulundu gumu boba owulira nti nakikola bubi tugene twekebeje omusaayi musajja gwe badde envanga wano ne ngamba ngenze kukola n'onvuma n'onnangira wenyambalako obulungi ogenze mbasajja gwe wenesigako ku powder kalipstick nendabikako obulungi ng'oyomba nensalawo nkwe kumi na musajja gwe mwene mbeera Nenga kabeno msajja wange. Nali manyiti ne sasuzani manyiti ne yo bweru okikola. Na nsonyiwa. So ndiwo. So ndiwo. Ne. Kula mundi gumunga manyi ne sasuzani. So koleke. Tonani nayo. Ne sasuzani. Bayo. Ngawe sasuzani. Nali manyiti. Bichi ngi ngukogela bya kisuru. Wewe suza bichi. Manyiti ne bweru okikola. Made manyiti ne sasuzani chena kwa ne sasuzani. E bweru. Ngai sasuzani. Tutambula katali. Eh. Olaba kusasawa che chikola. Wankwata. Obade manyaenda. Wankwata. Kamumenya magruga na. Tokamenya. Toja kasobola gami nyagaleke. Kangamenya agenda. Olaba abana bo. Tata wa mwabana bo. Tarowaza na kubana. Era muzaka bana balide. Wabana banywedde. Oyogola baba nasuzacha. Chagwa chali mulundu gumu. Chagwa. Sadanga mu, sidanga mu. Ati ukaza genda kuno bako. Chobo manya. Nsonyiwa. Tugele tweke bejomusa. Nina abankwana. Nyabo boti nawo yakala kwesasuza. Eh, anti kwesa wadyo nesasuza. Kati kwesasuza. Nage ndi kutunguka nuna amaso. Nyabo. Chichi. Tomanzi se musajja. Kwa musajja. Bawo. Kwa bawo wange. Ejo bigambo bito byogera ku maso ka batata wa abana. Kwa ba ani na kugulira sabuni, kugulira amazi, kugulira mere jonyo. Jolia. Ne wala jigonya ne mugulira. Naito nangira nyoboti. Nizo. Kazwe bonangira ko munanda nyoboti mfuluma wanu nengeda. Tonkanga. Oruzo kubawe wanu siyenze. Senga sali wo badoberawo. Bulira no. Katani akubezezawo. Eh? Emyeze ebiri joka. Bana myaka emeka. Ze myaka emeka. Ani akubezezawo. Ono ogabuti nyo. Emyaka emeka. Ani akubezezawo. Kasokede kuwasa. Wakangulira meri myeze ebiri. Oronze akumaze na myaka 10 necho. Ngasi kulangira. Busirugo na bwenzibo. Nako musanyi ba kunsonywa. Tugendwe kebejo musayi makaga fega demo. Kale uri ya liso bi. Ndakola so bi. Teza mugenda temwa bana kwa mugenda labite mwambala.
Na chitwe. Ulinda ogenda cha kumtugota manyi omwesi gotya. Anti aina musajja wali nali manyi. Nali manyi. Totegeera kodala. Ebintu bana mwenzi. Bana ngo no musajja sima chengenda mukwe. Ebintu bana kabyogera bogezi bwotyo. Akati wasanga nga mulwadde. Ngokola otya. Simanyi uchojo kusala. Tulire ne wachigoza simanyi. Twamanyi bichi. Hati sinze mami koze chinya. Kulira. Mama waba. Simanyi. Nitoni. Kamanyi ichi. Ongo ukura bulu nchi toni. Zate nse koleji. Hivi yona guwa bideta. Obongo ukura bulu nchi dada. Si guwa bideta. Si guwa tabudia maka. Kasa wazi no. Ya kusura wefura atutasa. Sebo. Ngabiyo no waka ugase. Sebo. Hivi gamba tuwa yogea nao na gamba bisigali yao. Ya kuletero. Nobi tuwa lila mukazi wangiri ukatali. Ya kuletero ne. Atabudia maka ya kuletero. Nakula nsobe chao. Kati chichi chokola, kasa wazino chichi chokola. Atasa makaga fono, atasa makaga fika genda. Agende. Na gambe, you know, nesiga chimu. Pito mwami wa mchala, bakubile wano. Bintu katika kana. Mbua. Mbili mpola. Bo, ulisugeza nosi ni kazi nga mulete. Mulete. Bisikale wano. Amulete. Bisikale kufebabana. Nimekubira mwoku tana. Kati ngeja wakala bisikale mfabana. Yoke ni mtipite kilekeka. Ebi na kusonyisa. Borema, zenga muhita. Kwa ya, tulecha agendo kukula ye. Mama wabana. Zimbuka wabulu zinyonti oyo. Yabada vena kumchara o. Sonyi watu gende. Emi sango ineji. Oti ide tuwe tuweke bejo msai. Kale ulira. Tuwe tuweke bejo msai. Nenga lacho kwa lituka kwa yembeira. Lacho oyenda. Sama nyalua lilu. Ba yeso ngezi. Ezi kuendesi. Echo kusoka bwe kugamba togen love elinye pressa love elinye togen okatale ogba tunali achogena okatale nonde kanga njaji musango mwali bade musibanjala senga uluna ku love enjala uluna ku love ruta muntu nompa mukwano ruba rubi tusibe mulave chiro tinemo kwa tusibe mulave netukutane ne love luna ku lulamba tunali achi abana banali nze mbale neba kawano munyumba ondeka bwom kuva kumacha. Teli wo abana ko gwe kono nya kusanyisa abana bava usira benjogera na bo no no nya kugenda nga mchana neba yakonokola abana mugamba je neba uya mureka wali nanga inga ubad ne tujja kwe maramu chiuba ro runa ko ne maramu washe magenda muijwe mu baira mu chiuba anti hi bawe bwansanga eh atese akunte mu ono ono ba kusanga eta na eteza nzo kusamwa amaso ah katinze bawo tosobola kunte mamu ohulo cha kusa sira mu Sawala kutema, sawala kutema, sawala kutema, bako yetu itata wabana. Sawala kutema. Wana wana mba lamba gula. Gulira, wadetu wabikola kama hizyo inda wana. Toli serious, msajia gochi manji. Wadetu wabikola. Toli. Toli. Gochi manji toli serious. Sama serious, vitu wabiyono. Olimbo kala vya siri wano. Vitu wabiyono, vitu wabiyono. Bila msajia mkuru. Visigale wali. Naikubulira. Toso wana kwewa zako. Olimbo kala vya siri siri. Kati, already kati hankuti, ndigiliti nkoleji. Kogwe zimweto ndende mubwa koyongere mu omunyo ah manya bonsonyo wabi aluya mulundu gumusaji kola mulundi ebiri uyo mubuze atatu buza wachi ofizo kuloza kutwa mulundi ebiri mulundi gumu goka ochikakasa gumu gumu goka ne round ye gonde goni yogere bitu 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 kubi ono sawa zi ochikakasa gwali gumu mbugumu bire bire byalimo gumu goka ochikakasa gwali gumu ne lasto sitikako Sayo ngera ya mirundi yokubiri. Kimfade cheta go bale chifubutu ko msayi chino. Sonywa. Sonywa sija kudamu chintu hati chicho. Sija gabiro mura. Tres vera mukaka. Okusala kuri mikono jo. Sija gabiro ngere mwe kebezo msayo. No msayo watu bina msayo. Ah ah, ruya ntweke za sanga tuli barad. Ani kati ya muziza. Tres. Bade nkusala. Soko fulume mukoka to. Ah ah, si fuluma. Enda nawe. Soko ndege wewe kwa nama? Sala bale kawa bantu wa nembale kabu na hapa. Hali kati huzibuchi? Sime na wakumpita mka na hapa. Nisi sobo ya? Kale. Soko mpe muko hundi. Dati kanuno nyo? Silwa yo. Ye. Soko gene. Silwa yo. Kanuno nyo? Eee. Pakati. Jara kumanya nyavu. Chichi. Chichi go mtu. Baga mwenzo msu wenda kulusebe enju. Chichi echa kujia wali waniiba. Wali nojo hindi wano. Kulusebe enju. Nani wada kwa kulabu za Ichanjaka zo. Okutuko kutabula familia yabano. Ichanjaka zo mwami ono. Nagenda okulaba alabamu.
ngebizibu tulina byebimu nga bizibu kibyogerako ebyo ng'omukyala w'ono akeera fuluma n'agenda ate nange nga kyekimu nebanabakasitamutegeera fuluma n'agenda kyekyo n'okukola ate nga enembeera ya coronavirus nawe ogimanyi bakeera mu matumbi kiro mbu bakomewo simanya nga bukyali empewo eba nnyingi nnyo ate we nafuluma nga ku makya ng'ono naye musanga wabweru mulyango nebanange kati bwe mutu bamwoleso obuziru mukwenda kazi gwe nakwegomba wajjanga onyenya akabinako awo ku maaso gange ng'ondaba ndi ku valanda onyenya akabina n'obikulwa akabina era ekyo kyanjira ekyo si gwe wankwana kitega twekwana pembi so sigamati nze okunyenya akabina kitegeeza ki wakikozanga ki ekyo mbeere nekyenjogera tolina serious muzee kati ombeera okubeera nga mubeera wakakikyabasirwaza mwembi embeera eyo yatuleetera gwe tonaomusajja musajja mulina naye tunamugamba ki ngakitegeka kale naye era essanyu teririiyo nnyo nali mmanyi nti nno ngenda gisanga eno naye era neeno gye najja nasangasajja akuba akalutu kamu gwe mukazi gw'omumanyi ti oli mulalu fuluma nagenda nabugenze wange wange naye mmanyi ti nawe olinaye nga ate mwenna muli basiru nnyo banna naye mmanyi ti olina amakulu munansonyigenda vaawo ne mu nyumba yange kikye tuliko kati mulikwesonga mungalo wagenda okulanga essanyu liri wano nali mmanyi liri eno naye nange nasanga teririiyo kimanya nti oli musiru fuluma mu nyumba yange n'amaka gange ogoonoonyi nze gwe nyabo fuluma kati ogoba bwaki agende wuwe genda mu nyumba yange vaamu anaye toni ali kiki naye nga omukazi yagamba nti nze mukwanya ate nga twekwana naye yankwana si nze namukwana era mwegendeza mitu byokola noonya ngeri gy'otondera mukyala wo sati anti kati sawa yakutereza mukazi wange noonya ngeri gy'omwetondera ku bintu byokola ate yogerayo ne obalata obalasi sati omuntu kasaba kukwata mu nsobi oba toyina ebirero oba onaganaga kibyetosobola kwogera bulungi olaba kati nti n'omukazi asobola kunkuba era ebintu byonna wabyonoona ate oddamu ku nsonga mu ngalo sigwe yakukwitira bawo omusaba omukyala oli ekyo mbadde nkiresi ne bawo bwawulira awulire nga ewange naye wafudde nawe waffe nanti bajja kukuba bukupye anankuba nga ndi wuwe ya mukazi yayingire wange nayingire wuwe banaake toni nga totudde oba bibyo byononeka byononeke ale ebintu byoli nga byakubala tobalasi naye mwana nawe wakola ensobi olowooza sengasi oyo mbadde nze sigenda kwenda omusajja abeera n'omukazi omu era eyokubali mbadde ngenda ekyominiga gwe olina omukazi omu gwendako bali n'omutunuulira newewuunya omusajja omukulu ng'ono nabikola kumunange mbadde ngenda kungenda olw'okuba waluggwamu bali mulungu gumu omukazi tabeera omusajja tabeera namukazi ogu ebintu byo sibitegedde nze nkuvuddemu nze kati kanabe mbibi byange bwe binaakoma kereza nze era mbadde ngenda buli kanaku mbadde kumusaa munaana musanvu olwosa mbadde wabeeranga mutakisi odamuwe mbadde kuki mbadde mukwezeera si lwe lusoose olwokwali mulubadde waka toni nkutadde kale sebu okay oli mulabi wadde mulabi bulungi nyo ku Uganda Lifestyle okoze ekyamaanyi okubanga okuberera story eno eyabannaffe Tony Tracy ne Mase omusajja taxi bintu byamutabukako n'asalawo yende ku mukyala wa neighbor mpozi n'ompuliddemu section omuntu ng'agamba nti munnange nze obudde mbadde nga nyina bungi nga buli nfuluma amasonga kuba ku kikazi nga n'ekikazi kibuuza ki mbuli nfuluma nga amasonga kuba ku musajja okitegeera nekitegeeza nti mwende guze bannange yo people naye abasajja lwaki temugezaako nnyo okurespectinga obulamu bw'abakyala bammwe n'ofuna omukazi ng'oyo asalo agawa ekakolerere mu mbeera mwoli embi ene etabadde mu ssente otudde waka emirundi yonna gy'afa kanaakuwanga ne kasente n'osiibawo ng'ofuna akyola naye era abasajja temutuuliragaaho n'ogaba bannaye kati ze bakuwadde ko ggwe kankole ki kanze yagalemu kankolemu ebyange ogene okutontolo gane what's going on with people okitegeera wuyo katofumo bwononese omukyala abadde akubeereramu mwina abaana olumusiti banna balambirira abalabirira ku sente ze omulembe guno okufuna omukazi akola nga mukukola kaltrade okukuwa ne ku sente ze
people, let's be serious. Ojitegera. Ebitu biyata buka. Buli omu ayagala alina abakazi bagala basajja balina. Na basajja bagala bakazi balina. Chovola nubwa singo bwe yongede. Neka tofunye omukazi alirwe dokola. Mwaba agenda kulekero mtu wala kukubelemu. Onyene kawalaji. Ogendo kula nga mbutufu ja kutulida kawa. Nogambo wae. Sina chakula. Kanzide mbiyachi. Kanzide mkwende guze. Ah, kadu ya maiza nga omukazi amufiri. Anyway. Jafari jakwe. Wabandimula bibulunji nyo. Aisha Mutesi. Mwintelo kubuzaka. I think so. Jano nye mkumpiano. Kabagambe William. Ani omulala. Kaitek Lilian. Oliwa amanyi. Maria Mukisa. Mkutumide. Sulaina Muhammad gwentiro kubuzako ani omulani ahole gweta Liliani mutowana ani omulala bebo mwebale nyo edigayo Cliffsali kulwa Rose Construction team yona basigadde mukola mulimu gwa manyi mwebale mwina babidukanya ne mchimirira mukola chamanyi so tunakwatagana te ku byansi wa faddako twebaza mwina basolo kwanga mutu supportinga mumbere yemwe bendala abayamba abantu baffe bami mukola chamanyi tongero bebaza abantu baffe tubetchanga bayina ebizibu mukoze chamanyi okukyusa abo tuyinza obutakyusa nsi yonna naye obulamu bw'oyombo tukyusizo bababiri nabagaba bate bagala bingi baba agala bitono ebyozo odo bafunirayo munango obo bataasiza ayina okyusa obulamu bwabwe thank you so much.